Yantegerere byenjagala oba taata. Mama Jalo manyi Oluganda? Manyi Oluganda. Ndi munyankole naye manyi Oluganda. Tonzanyisa. Ebbaluwa eno. Ebbaluwa eno. Aha. Lwa mpisa. Lwa mpisa. Mpisa. Aha. Nze siri Chairman gwe omanye by'olina okuwandiika. Olaba kyegambye. Sabisomerera. Gwe wabisomerera. Majala. Ne kati gwe bwe tuba tumaliriza ensonga zino ofuna obudde n'oyitirako wano. Akole ki? Ayitire wano. Nina ensonga zinjagala omunaganira muteeka. Obuzibu ki bali magali oli mukwano gwange. Kwata hanchi nakwendera ki? Na mwendera Chairman o. Ate tokwenda manye byawe mugende byanje nondo bimanye ate ngenda kugamba nga nzijja wano mperekereko yange kurunje ebintu ebintu kwetegereza inkwendo mbihabi ogwo omukazi ayina okuruga kyaro bwe kiri mpisa mbizo wesizaamu owandika ku kyaro ku kyaro nga nkiraba ku kyaro okyaba nga munnange omuntu ayinza kukwataganira ku mutabani wo bwotyo aye nogaako omutabukire webale kusiima. Aha, naye kati nga njagala kumanya kwegamba ogenda ddi tukoze tutya ntegekeyo kaki manye kwegamba nsobola osigala wano n'abaana ate omwana omutumye butumi gwe wandibadde ogwo kennyini onsaba oba ne twogeramu ate gwe n'ogenda ku kyalo kino. Naye Chairman mumanyaganya mutya n'ono mukwano gwange? Omwana omwana yakola ki yakuba ekyo ekyo kinyina kyenjagalira ddala wandika ndaba omwana njagala otwale ebbaluwa nga kyekyo omwana wo kati kimaleeyo oli kyagamba njagala kutwala ebbaluwa nga kyekyo ng'ebyentwala bikankanya buli omu bikankanya buli omu wali urugagi njagala omukazi oyo bw'anaagisumulula bw'ati n'agisoma zirike ate gwe n'ogenda kuba ebisolo bino nabyo bijja kufa. Naye lwaki oyagala okunjogeza ebintu emirundi n'emirundi? Ate ebiriwo nakugamba Katonda yamanyi amagenda gange amagenda gange n'amadda owange. Lwaki kati weesiba nnyo okugenda mmere gyendya yekuyitiriddeko nti nkuliira emmere empitirivu? Musajja mukulu beera muntu mukulu. Ndi muntu mukulu kakati era. Gw'ova gy'ovudde nze munnange nze nakula mmanyi omukyala yawasa banya omukyala gwe bawasa. Nakula mmanyi omwami yagenda n'awasa omukyala. Ova gy'ovudde ojje maka g'omukazi nnamwandu ayeekuliza abaana be oleese bulesi mwana wo okufuna lubuto. Saagala tukaayoke njagala twogere bulungi. Nte kati naawe ogamba osibaawo amakanda. Buli mutuuze mutuuze buli mutuuze ayogera ku kimaleeyo. Oli bw'agamba nti buli mutuuze kyazaako kimaleeyo okuguluko ebintu ebikuli mu kusumbwa singa natuddewo sanga twandibadde tubimaze. Ekintu kye seeyagalidde nti munnange nakyagadde omwami akole ki naye nkuwase mu bintu ebyekisiru ate nandikuwasizza nga oba kale nina kazigo naye mu nnyumba ey'omwami wange kibirige mukwana abo sisukka. Ajati gwe toajatiza munna nze nze nabwami. Mami mami tommamiza. Saagala ebintu obitwale mu ngeri ki? Ekintu kye weesibako omukazi nti okuwasa omusajja ate si yawasa. Ensi yakyuka kati mulembe muzungu gwa mwenkanonkano. Nade musuubizza okumuteeka ku kakiiko k'ekyalo engeri gye yeeyisaamu. Nze nansi mutegeera ngankwadde mukwano gwange nsobe akakiiko ne nkuteekako. Maawe nnyabo maama nyabula ennyaanya. Olaba omukyala amanyi obukulembeze. By'otandise mutuuze nze mpandiikira ebbaluwa yange ebyo tebinkwatako. Akyogerako akyogera akyogerako osegeera kakati ensonga endala tonsemberera ensonga endala n'ebyobuwangwa ne mubisuula mugulukola okubanga mwenkanonkano. Ensi ekyuse ebyo byebibuzi kyova olaba ensi ebuze mubanga mukoppa nnyo ebyebbali ebyeri mbusimanyi ensi ekiru. Ate wano kirungi Kibirige samutabaala ng'akyali ate era n'ebitabo ebitukuvu ebyawandiikibwa kebe Kulwani kebe Bayibuli ekugamba yagala munno nga naawe bwe weeyagala ng'omweyagalidde naye oli azze buzaakuwambye mbw ate omwagale nedda munnange mwami Sseddu njagala tuwaŋŋane ekitiibwa nsobole osigaza ne muwala omanye nti sigaza nzi sikyakola. Nze ekitiibwa nkikuwa emirundi gyonna nkikuwa era si nti oli musajja nti munnange bwe wajja ewaka aa munnange n'oteekawo embeera nti nali ngula emmere sikyagula naye maama gwe otuula butuuzi awo nze buli kimu nendeeta nze siwasa nabwami mpasibwa buwasibwa. Nze saasoma ojjukire nze sinze Chairman. Chairman alina okumanya ebyawandiikira nabwami ebikankanya abantu bonna. Ensonga endala nabwami okuleeta abantu mu kitundu nga tamaze kutegeeza kakiiko. Nkubuulire mami. Ate omamiza. Mami nabwami nkubuulire. Ngenda kusalira ku kibanja kyange otwaleko ogutundu guli gonna. Sirina kye ngwagaza nze Kibirige yaleka ntegekedde. Ngukuwadde. N'ekyapa ky'ettaka nja kukijjayo. Nina ebyapa n'ekyono nkiina. Oba ekibanja okigaanye. Nja kuwa n'ekyapa, nja kuwa ekyapa kyawo kyonna. Situgaanye obutya wali ekyapa ky'omuntu oba okigize naye ng'omuntu gweyagalidde. Nze nno mbadde nteesa. Otwate ekkubo dde ewuwo. Wandabye engeri gye mukuttekuttemu mwana naye kajja kikwasaganya. Kwata kkubo dda mu makaago oba neegobe kuba nange nawami sinza ali awo omusajja gw'alabako n'amuleka. Oyogedde bulungi. Omperereze bulungi nzikirize tutuuke ku nzikiriziganya naye gwe ogenda odda eri n'ekirala nze Kibirige yali musiraamu. Ate n'ekirala n'ekirala kyenjagala n'ekirala ogenda ng'avumavuma buli muntu. Buli omu etamuwagira. Muhammadi siyinza mumuzzako ate kintu kire nsagala musajja tali musiraamu. Hajja toyogedde bulungi. Nange ekyo ndi mumalirivu. Anti nze nkubuulira. Oba obusiraamu omusiraamu gw'oyagala. Musiraamu. Nange nzikiriza tayiri baginkube. Eyo emyaka eneewona mwaka ki? Okitegedde ekyo. Kati ebbaluwa eno mama Hajara njagala ogitwale. Leeta nsooke nsomemu. Kubanga sibyekakasiza badde mbiwandiika nga nawe muna abadde awandiika bwemwekukulukunyako bwemwekukulukunyako omuntu bwamala korona gwe batugambye nti emyaka gino awona netayiri ejja kuwona ate genda kutanira bbanga ki ekyo nja kugumiikiriza kati naye chairman pulani yagikiriza ddayo ewuwo sinziireeyo onagwo obusajja. Naye mami leka kugamba nakuwambye kuba sinaba kulinnyako eyo gy'owummulira onsuza mu ddiiro nga ntebe. Naawe saasira omuntu omukulu afaanana nga nze okunsuza mu ngeri efaanana bwetyo. Naye naawe nagaana okkuba oluggi bw'otyo wena olinga agamba nti awaka tewali bantu. Mononkulira muge kati osanze lusibe lwosibe oyinza oduyingira. Kola ebbaluwa bweti agikuwa naawe n'osomamu n'otegeera biki ebyakoze eki ebyawandiise okitegeera totwala butwazi. Okirabye ndowooza. Gyetegeezeza teekamu ngende. Ate gwe tokyalina nakyo ŋŋamba. Mukisa. Tokyalina kyo ŋŋamba gwe. Obwange oba abantu abakulu. Mukisa. Tokyalina kyo ŋŋamba gwe. Weerabidde kye nabadde. Bw'otyo bw'oddamu abantu abakulu. Mukisa, come on, come on, come on, come on. Mzee tokyalina nakyo ŋŋamba gwe. Ky'okola kwata kwata bunago bw'osikemu ove wano. Tokyalina kyo ŋŋamba. Mukisa, weerabidde abantu abakulu. Kibanga kira kitwala omunaku. Chairman, nyongedde okwagala. Mutuyambe. Neyongedde okwagala Chairman. Mama Hajara, kakati awo mugitwaleyo. Naye towerabira. Kamonizo kiki? Wafuuse kirala. Osanga waliwo ate abamulisiza enjiri endala. Omwana ate abadde kyabadde yakkakkanya. Omwana nga kaka. Mukisa. Banange. Tugende obwedde obuguma wano. Mama Hajara, tujja kulaba nja kumbulira ekinaba kivuddeyo. Kale Chairman. Kale webale. Sula bulungi. Ukalimira oleme okulengoka wansi. Kati gwe wano wakola. Come on, come on. Ava mu bya come on. Yiya kirala. Ate ekyo akabembereza akabadde kaliwo kamwana kubeera nga mugonvu. Kati nina obukodyo obulala. Bukodyo obulala. Gwe dda mu bukodyo nze bali n'ekyamako kye wakoze. Ngenda mu. Ate musigaddeyo nga mukola. Mama. Kitawo. Ate ngudde omusajja n'antaasa. Omukwano gwagudde gw'otomufaako. Nawe sikutegeera ebibye by'okutegeera. Obaleka omutaka nga ngudde. Badde nja kujjako. Amazzi gonna gamugenzeeko. Amazzi gonna gonna gansanze. Naye tolabye nga nkomyewo okukujjawo. Tugende. Tugende twale ebbaluwa waayo bunabulaga. Kale kale. Jangu tugende. Omwana ekifo ky'okubaako ekigambo ky'omugamba oli mu kamoni kamoni omuyitambwa. Ate nga bw'ossaako n'ebikolwa kamoni kamoni. Naye ani yamukyusiza okuva we nabadde Kati gwe owedde. Kirina difensi. Omubiri gwonna kitakula kwogera. Era ddala kituufu akuwa obukulu abakuwadde kulya. Ayayayayaya. Wali mba nti ndi ku mama ajala ate mba ntomedde mba simanyi kye njagala.